mkoa atandikisa uma kutereza UPRS oba kujja ko mukuru wa sura. That is just one of the so many things. Nenga muntandikwa abayimbi abasinga ye yali request yawe era kibali bwagala okulaba nti batukako batuka mu buwanguzi nnyo kubanga UPRS collecting society abayimbi bali registered in the nations of rights batukako bulinga na bafuna sente baga abazi bafuna zibatalina kufuna zibafuna ntono kuzibalina kufuna. So ekyo ntitutukako buwanguzi ne mbamu enkyukakyuka wasula na resigning ne mumu resigning sa wasula ne mtu yake bali for now kati bwakyaba muteke bali Justin Bass Amabala gakayana. Ntino baba galanga tebanna bawa ku sente. Nti tebanna sasula sente. Abadija amba complaining baba wambidde ebyuma. Bino is it part of your campaign nga uma kuba mwe mwa resigning siza wafula wasula. So ne bino okutandika okujja. Collecting society mwingo ayo kusoza sente. Ambapo bayi. Sente bazija mu baliwa. Bakozesa music wa bayi. Bayakozesa music wa bayi. Biba DJ ge mabala. Ekino kukolebwa is mabala gano era ntekateka nza UPRS gina okuba more sensitization ekikolebwa kyo kitufu maybe lwakuba kibagudde kwati kibaiki kikolebwanga maybe that's why nabayimbi bade bagatufuna nga sensitive nenga waki abantu abo tebasasula so ekikolebwa wewaawo kinza okuba kizaze storm naye nze ndabanga ekikolebwa nganze Justin Bass kye kitufu ekirina okukolebwa naye maybe sensitization abantu bategeere wachi chikorwa wachi chikorwa chintu echo kubasuza sente baina kubasuza meka mubanga chi echo kache chibula mukula bantu embele tambula bulunja yenge chikorebwa nabamba na nyimba bara baga masichibi nira kubaba ali bade batugamba nina kusasura meka mubanga chi wachi nsasura just edito sensitization kati ngamu abakulira abayimbi you second it echitegeza nzinga Justin Bass ndaba chi nengo kami nabana nyimba bara abamu ne ba DJ babumbe njogere nabo nganze bemalo banyonyo bagamba echitegeza chitufu so batugudde ko bugwi na tri ready tumaina chigenda maso because chesagala I don't want people to attach nti abasoloza sente ba uma because your voice bajulire nsi ali uliranga musaba wasula resigning ze but the issue is ever since he resigned pressure ye yongedde so people are thinking uma mwechirinyo era mwali mwagala wasula agende bali mutandiko kubanga muri ya sente zino chitufu era walona abankubira ba DJ ngabagamba uma chemutukola walu abayimbi bakubira abayimbi benja onogamba ne mugamba bakulembeze ba mwe but uma tena we kwataka ne sente zo collecting society this is done world over collecting society yeri mukola UPRS yeri directly muku collecting a sente zo. So are you going to follow up okulabanga sente zino zituuka kubayimbi ba mwe nga mwe kitwose kukula kulaba anti kibasa bacho akikola ne tumuza yali akulira nokula anti tubichuka chuka osigira kati ne follow up je yeri jakubawo eyo jakubawo because in interim gundi yeri wo eriwo ekwasa kanyo milimu jino egena kubake ya ngova report URSB kutegira kati yawo following up nga uma nti sente za abayimbi mbadde muzusoloza yes. Gundi afuna meka era azifunya atya amasoloza meka gunda as not report just was poor okay yes. Okay I think for those about